Bakadama TV tugenda mu nsi za Buwarabu nga tuli balamu era buli muntu yenna yali yagadde okubeera nga bw'akomawo Uganda abeera mulamu ng'obulamu bwe bulungi nga bwe yava wano kubajjukula okuva wano bamala kucekinga ne balaba nti nno ddala oli mulamu. Naye twesanga ng'emirimu gye tukola mu nsi za Buwarabu gituleetera okubeera nga tufuna obukosefu ku mibiri gyaffe bwe tusobola okubeera nabo paka obulamu bwaffe bwonna. Bwe kituuka ku bannyinaffe Bakadama ate bo kiyinza okubayisa obubi ddala nga bakusituza ebintu by'otalina kusitula, ebintu ebiri heavy. Gezangako okumanya nti wadde oyagala okukola ssente naye ate si buli kintu kyonna kye bakugamba okukola oyina okikola. Mulekeraawo era mwegendereze okusitula ebintu ebizito. Ojja kulaba wano tekikosa, ojja kulowooza oli kanyama. Naye ebbanga bwe ligenda lyetooloola, ojja kufuna effect ku mubiri gwo, gw'ojja okubeera nga wejjusa lwaki wagenda ne mu nsi z'Abawarabu. Ng'olaba yasigala wano wadde teyalina ssente naye ng'alivinga obulamu obulungi. So mwegenderezenga nnyo, mujjukira nti waliwo Bakadama bangi nnyo abatusukumidde, abe bagamba okusitula. Kadama nabalirirako Kadama ogwo bagamba ng'okusitula ng'aga bucket agazito. N'abeera nga alina okugambusa paka waggulu. Ne nsooka ne mbuuza mama bw'aba tasobola kusitula kintu ekyo kiteeka waggulu, lwaki asuubira gwe mukazi munne gw'olina amaanyi agasobola okusitula ekintu ekyo n'okyambusa amadaala ago gonna paka waggulu? Ebibaketi ebimu bijjukira Kadama era yaseerera n'okuseerera. Bwe yaseerera n'ava ku madaala n'agwa wansi paka kakati omugongo gumuluma. Yakomawo Uganda era interview tugenda gibaleetera omugongo gwagaana okutereera. Tubasaba naye mubeere beegendereza. Ne wabeerawo Bakadama be basituza bikapeti. Bikapeti by'Abawarabu mumanyi waliwo ebinene ennyo. N'agamba situla kikapeti. Ne mu reality tewali ngeri gy'osobola kusitula mu bikapeti ebyo n'omalako. Mu Europe ebintu ebyo bizito ng'ebyo babisituza na byuma. Oli najja n'asitula ekyo naye ng'akisituza byuma. Ne bakulaga ne position gy'olina okusituliramu omuntu. N'omukadde bw'oba olabirira mukadde position ki gy'olina okubeera ng'omusituliramu, amavivi ogateekawa, omugongo ogubendinga otya. Lesoni ezo zonna temuzifuna nga muli ku office. Nti mulimu engeri nti bwe mba nsitula ekintu ekizito wawe nina kwewetamu ntya nga nsitula ekintu ekyo. So banaye mwegendereze, mwave Uganda nga muli balamu era twagala mukomewo nga muli balamu. Omuntu tamala gakugamba kusitula kintu n'okisitula kubanga omutya. Omuntu ono gw'otya bw'ana akugamba situla kino situla kiri situla kino n'obeera ng'ofunye effect. Bw'onoobeera ng'omaze okulwala ngubuli atagenda kujjanjaba, ky'agenda okukola kubeera ng'agamba ono Kadama takyasobola agende, bw'ana aba waakisa baleetewo omulala. Ate bw'ana abeera nga mpangulukufu ajja gamba weekoza. Okwo kujja n'okwegatta abantu abamu offices ezimu ezitakkiriza nti Kadama asobola okulwala nabo bagambe nti noweekoza naye nga teweekoza. So tubakubiriza era tubalabula temugezaako ne musitula ebintu ebizito okusinga kiki ky'osobola omubiri gwe gusobola okubeera nga kikaringa. Tugenda kubeera nga tubaleetera interview eya Kadama oyo twamubaleeterako wano lumu eyali asitula bucket. Mujjukire bucket eyo zaalinga za langi. Boss we nga balina factory ezikola langi nga basitula oluusi nga baleeta bigundi ebyo bibuckets oba ebikebe nga babiyambusa waggulu. Naye nga waliwo n'asikaali, waliwo asikaali omusajja naye nga taasikaali tasobola kusitula bintu ebyo bitwala waggulu. Naye nga bagamba Kadama bo bamanyi nti ffe abaddugavu tulina amaanyi mangi. Ate bwe bisanga n'omuddugavu eyeekoza nti nina amaanyi mangi kambalage, toyina muntu gw'olaga n'ekintu ne bw'oba okisobola naye n'olabanga kikuzitowereddemu ofunye nakanyama the following day, mugambe tokisobola. Ne tubaleetera Kadama awo era mujjukira boss we abatunda eddagala. Boss we batunda eddagala naye ng'amabokisi g'amadagala Kadama y'alina okugasitula n'agateekayo. Twabalaga ebifaananyi abyo nga yonna kangambe sitowa yonna Kadama yasitula bibokisi ebyo n'abeera ng'abitwalayo. Nti obulamu bwo obeera obukosa. Muve mu kugamba nti n'omwagala ssente, muve kubeera nti no mugamba nti ate bwe sitaakole kino boosi agenda kunyiigira. Gwe kimanyi nti boosi oyo waakitakoledde
bwagambi denta sobola kisitula bwono omunnyonyola no mugamba kine kintu sikisobola aino kubiranga ekintu ekya kitegeera bwabata kitegedde omulimu ogoguleke temutunulira nnyo sente mutunulire obulamu bwamwe muve Uganda muli balamu mwino koma we Uganda nga muli balamu kadamu olwalero gengendo baletera yate bamugambe kusitula busawo bwa seminti ne bamugambe kusitula busawo bwa seminti nga nasikali omusajja wali tebasobola mugamba abusitule jukira akasawo ka seminti kalimu kira atano obusawo bubadde butaano ekifaananyi wano nkiina bamugamba abusitule ne mu reality kati omukazi oba kadama asitula atya obusawo bwa seminti nga buweza kira atano atano omugongo gw'oba ogukosa ne bw'onoogamba gw'okasobola n'osula gumu ebiri ebi esatu ena ojja kubeera ng'olina effect gy'oteeka ku mubiri gwo gw'otalabirawo oli ayinza ogamba omwo temuli nsobola obusitula naye mu bbanga okomyewo wano e Uganda myaka etaano myaka ebiri oba esatu ojja kutandika okugamba omugongo gunnuma tubalina bangi bakadama batubuulira nti embeera yange nga bwe nagende buwalabu nkomye wano Uganda tekyali nga bwe nava wano katusooke tuwulire kadama ono atunyonyole ku busawo bwa seminti era kyabadde kita halo nyabuli kadama TV Kadama TV abantu wano simanyi lwaki tebaagala kunta okitegeera Mr. Kadama TV banchunyanga wuchiwulira lwakuba nange sigenda kati leero bakedde ku makyanga baleeta seminti ngenda mukusindikira nga bangamba musitula omujja ku mmotoka nga ngaana kati eyanzija ku woofiisi tabeera wano kati wano mbeerawo ne maama we n'omusirikale naye nga womanyi abawalabu tebava waabwe kati munnange mbadde ndi awo ng'omusirikale gwembeera naye wano bibaddewo leero ku makya saawa emu ng'omusirikale ampogolera yitawo situle seminti yitawo musitule ne mugamba nyi seminti nga simusobola bala seminti azitowa kiro ataano buli obusawo butaano weŋŋaanye tusobola okukuba mairwana gwe nti ndi nsolo biki Mr. Kadama mbadde nsaba ompe ku magezi n'abawuliriza namalako dda ene jjudali nayita mu ofiisi ya orienti mbadde Mr. Kadama kyenjagala guno omwezi we bampa obusente bange kuba n'okunsasula lutalo kuba omwezi we gugwako nga abiri olina kulinda paka nga asatu mu lumu ate ng'ozibangizo bataddeko omumwa Mr. Kadama nkwatemu ebyange nfune takisi enzize ku woofiisi kuba Mr. Kadama namalako dda ebbanga lyange mbadde nsaba ompe ku magezi seminti ngenda mukusindikira omulabe omugongo gunnuma nga we nagamba akawago kannuma amagulu gannuma bagattako mbu nsitule seminti can you imagine ate nga nzize ntugunyizibwa emabega wonna Mr. Kadama owulira mukwano nsaba ompe ku magezi Mr. Kadama nsale magezi ki okuva wano wembagamba ngenda ddi bambuzaabuza ogwasooka bangamba tewali nnyonyi ne mbagamba ebisawo ebiggule mbw ate tewali nnyonyi egenda mu Africa zikoma muno okitegeera Mr. Kadama nsaba ku magezi seminti ngenda mukusindikira taata omulabe nga wendi omulwadde omugongo gunnuma ekifuba ky'omunda kinnuma akabago kannuma amagulu bagattako okunsituza seminti